Mambucha bagala balungi abeekumira kusenga 5256 mbaniriza ate nate olunaku olwaleero. Olunaku olwaleero ngenda kubabuulira ensonga lwaki omusajja eyali yeemanyiza okwemazisa sigambye eyali akozesezzaako. Omanyi wano this is where you guys get things wrong. Oba wano we mutabulira ebintu. Mugenda ne mutabula ekintu omuntu eyali akozesezza ku kwemazisa n'omuntu yali yeemanyiiza. Okwemanyiiza kwe kubeera nti wali oyina omuze, nti wali ofuuse addict, wali ekintu nga oba tekikoze owulira tekiggwa. Omusajja yali yeemanyiiza okwemazisa oba omukyala yali yeemanyiiza okwemazisa ensonga lwaki mubeera affected ku nsonga z'okwegatta nti n'obeera nga tokyasobola kubeera ng'owangaala ne munno nga muli mu kazannyo. Ekisookera ddala ky'olina okumanya omusajja okwemazisa kikutwalira between eddakiika 2 ku 3 okutuuka ku ntikko bw'oba weemazisizza. At least awo osobola okuwangaala. Abo bawangaalamu eddakiika 4-5 ekinene, that is be batini, but average oba abasinga obungi oba majority bagenda na ddakiika 2 ku 3. Asobola n'okumala mu ddakiika emu ng'amaze. Kati just imagine nga gwe mechanism yo oba nga system yo wagimanyiiza obwongo n'omubiri byamanyiira nti olukwata omukira n'ogunyiga bw'oti n'otandika okubeera ng'aguyingiza nga bw'ogufulumya. Kale tugambe nti oba oguzanyisa na ngalo zo naye obeera ng'aguyingiza nga bw'ogufulumya. Kitwala eddakiika mmeka? 2, 3, 4 ng'omaze. System yo bwe adaptinga ku kintu ekyo kizibu nnyo okuŋŋamba nti ate ogenda wegatte n'omukyala mbw'ate munda omalayo eddakiika 3. This is just logic. Teweetaaga nagenda wa musawo kikunnyonnyola, teweetaaga nagenda wa kikunnyonnyola. Nabagambako nti n'abakyala tebamalaako. Okumalako tekiri ku basajja bokka. Waliwo omukyala gw'osanga nga ye ne rawundi emu ogimalako aba yeekase nga bw'okiwulira nga ye akoma ku rawundi emu. Eyookubiri obeera oli bibyo nga ye yamaze dda. Naawe omukyala nga wamanyiira okwemazisa era bw'otyo bw'obeera nti omukyala alasitinga eddakiika ekinene 4 ng'atuuse ku ntikko. Kati woba olasitinga eddakiika 4 ng'otuuse ku ntikko, njagala ombuulira amazima omusajja bw'ajja nga yeewa ssaawa 2 simanya ssaawa emu simanya ddakiika 3 aba ali ku bibye. Gwa appetite eba yafudde dda nga byakuweddeko dda ky'ova olaba nti osobola okwegatta n'omukyala bw'atyo naye nga tanyumirwa ate nga nawe tonyumirwa. Kubanga ebiseera ebisinga okunyumirwa kw'omusajja omukyala yakuwa ennyumirwa ate era n'okunyumirwa kw'omukyala omusajja yamuwa okunyumirwa okwo. So singa omu ku ffe abeera tali participatinga mu kikolwa kye tuba tulimu kitegeeza tekigenda kunnyumirwa. Omuntu ninganga ali ku kintuntu ekiri awo kubanga tanfiiringa talina kyawulira ali bibye kwegamba ye ali awo yatuukiriza mukolo nze nkole byenkola mwesonyiwe yamala agende mu kiyigo yeemazise nga bulijjo bw'akola. Kati ate mmwe abasajja ne kiba affectinga nnyo kubanga ate omukyala ye asobola okubeerawo wabanga alina amazzi ge bulungi nti ng'ovudde ne ku ekyo alina n'amazzi g'asobola okubeera nago nga teyeetaaga kusooka kuyima nnyo nga ye asobola okubeera ng'atobye n'oweekolera ebibyo n'omala nga bw'ali awo. Kati ate ne kyaffectinga nnyo abaami ky'ova olaba ate abakyala ffe tetufiiriddwako nti bantu batufunira eddagala era omukyala ebiseera ebisinga tebagamba eby'omuno wabula simanya kwemazisa. Abakyala ffe batugamba family planning oba oli ku family planning simanya family planning. Oluusi si family planning yeebuza appetite y'omukazi. Waliwo ebirala, waliwo factors endala ng'omukyala nga yali yeemazisizzaako oba nga yali yeemanyiiza okwemazisa okitegeera kisobola okwaffectinga mu ngeri eyo. Tyoba tokyalina appetite ya musajja gwoba oyagala kukozesa ngalo zo kukola ebyo just oyagala akantu kaddakiika ntini nnyo oba oprefaringa kye tuyita kwege kuno okwezi n'okwamangu naye bino muno bitwala ddakiika simanya ssaawa eba si bintu byo kubanga mechanism yo oba wagitereeza mu ekyo oba wagimanyiiza ekyo. Kati bw'oba oyagala okubeera ng'ova mu mbeera eyo tosuubira ebyo babagamba nti batawa eddagala lubalula nti bigenda kukola. First of all olina kusooka kutereeza bwongo obwo nga ggwe omuntu like you have to focus. Ogenda kupickinga up mpola mechanism okuddamu okukyuka oba system okuddamu okukyuka eddeyo ku nnomo kijja kutwalira ebbanga. Kuno okwemazisa okwa just nti gulumu 2 emirundi 4 omwezi ekyo kiri fine tekisobola ku affectinga
kubanga it is once in a while. Naye ekintu ky'obadde okola buli lunaku wakyemanyiiza kyafuuka kitundu ku bulamu bwo. Toŋŋamba nti ogenda kivaamu nkya oba luli. Bwe buzibu obukyasinze oba bwe bulaba obukyasinze mu nsonga z'okwemaliza tekwandibadde kubi, naye kukyusa ebintu, kukyusa mekanizimu yo. For example, kankugereza, osobola okuba n'ekkuba erigenda ewaka ewuwo oba ewammwe, ng'ekkubo eryo ppanvu muyita mu maini bwe muti ne mutema nga wawanvu waniza okuba watwala eddakiika 3 ne mugunjaawo akakuba akammwe kappanya, okitegeera, ne mugunjaawo kappanya nga kappanya ko bw'okayitamu kakutwala eddakiika nga 10 okutuuka ewaka. Kati buli bw'okayitamu n'okayitamu omanyiirawo, ate nawo wennyini wakala ne wafuuka nga lyeri fuusa oluusi ekkubo eryangu. Oluusi liri ne mulirabira ne mulivaako ne mugala lijja bbeera nga lya mmotoka, mwab'ebigere ne muyita mwako. So n'emibiri gyaffe bwe giri. Kati okuddamu okozesa liri eri olabira ddala ng'olugendo luwanvu kubanga obadde omanyidde wano ddakiika 5 oba 10 oba otuusi, kyokka eri weetaaga eddakiika 3 ng'otambula. Kakati ng'olaba luwanvu lukumenya bwe guli nti n'omubiri gw'oba ng'ogumanyizza wali eri gwalinga gutambula ku process kubana bagamba omusajja okutuuka ku ntiko it's a process nti obwongo n'oyima signals ze bakinkana omusajja ne gugenda mu mukira, it's a process. Naye kati gwe process eno oba wagikatinga short waliwo ebitakolebwa nga gwe bino byonna obibuuka n'ogenda at the end 1 2 3 ng'osamula. Kyova olaba olutuuka mu mukyala ddakiika 2 ng'osamula, ddakiika 3 ng'osamula. Naye tekiva kuba nti wali okozesezzaako okwemazisa, wabula kiva ku kuba nti weemanyiiza okwemazisa. Kati sisitimu n'ekwata ekyo nti bwekityo bwe kirina okubeera, naye ng'ate initially si bwe kyali kirala nnyo. So mulekerawo confusinga ebintu bino oba mutegeere bibanja mutegeere ensonga eviirako omusajja okubeera nga osobola okubeera affected n'okwemazisa nga weemanyiiza, si nga wali okozesezzaako. Bagina bagamba obaali oli nagaa singa nze nakozesaako okwemazisa emirundi 2 I want to be honest with you, naye 2 times cannot affect someone. Sina nawe nali nkisomye, sina nawe nali nkiwulidde, I've been talking to doctors, sina nayali akinyambye because nze I do my research nti ne baŋŋamba nti ekyo yekiri 2 times 3 times 4 times nedda. It's an addiction. Kiringa omuntu sandyagadde kwogera kino naye omuntu nga yali akozesezzaako ku njaga asobola okubeera soba era nga mulamu ng'osobola n'ogikebera mu musayi gwe nga tosobola gitracinga mu gaterium, naye eyali yeemanyizizzaako enjaga oyo ate aba mulala. Babiri banjawulo, oli yali agikozesezzaako omulundi gumu oba 2 naye waali n'omukebera omusayi teriimu kuba yafuluma dda, naye yali yeemanyizizza enjaga. Bingi ebikyuka mu bulamu bwe, bingi totale bingi, kubanga oyo abeera yakyuka. Obwongo bw'aba alina ekintu kye yabuteekako nga wekiba tekiro tasobola survivinga. Munzikirize enkoma wano, Mukama banjagalire abankuumire mbeere bulungi.